Ekiri mu State House ne mu nkambi y'omukulu Jeno Yoweri Tibwabura Museveni si kirala naye olutalo olw'obuyinza n'obusika. Essaawa zino ffenna tujjukira nti Jeno Museveni yagenzeeko wali mu ggwanga erya Russia okubaako ensonga z'amaliriza ne dictator munne. Naye mu process ey'okubeera side zeeyo yagenda n'omukulu Muhoozi kw'otadde ne Rwabogo n'abantu abalala ab'enjawulo abasobola omuwerekerako. Naye ate Tibwabura yakyewuunya nnyo nga bulijjo mutabani we Muhoozi gw'ayagala okulekera Entebe ali too green oba talina kyamanyi ku nsonga za ggwanga. Era waliwo obutambi obwasaculatinga omukulu ono ye mutamiivu muzibu ng'ebyamutute okuteesa n'oba nga bamukonekitinga ku basajja ng'abo ate talina n'ekimu kyatuukiriza. Naye ate munne ate gwe batalima kambugu omukulu amanyiddwa nga Odrick Rwabogo ye yabadde active nnyo era nga alaga alina ideas nnyingi nnyo ezoogezaako okutwala eggwanga nga Tibwabura alitadde. Ekintu kino kyawadde Jeno Museveni ekirowoozo ekyokubiri okubanga bulijjo gw'ayagala okonsideringa era gwagezaako okunakcharinga amutuulire mu ntebe yo nga yandibanga obuvumu n'obusobozi atabulina. Era mu mbeera eyo omukulu Tibwabura yatandise ate okwekubako saidi ya Rwabogo olw'endowooza ye n'amagezi ge yawulidde omukulu ono gasitudde. Era baagala gezaako kubanga ate bakkiriziganya balabike nti afuna omuntu agenda okujja ng'alishuwa Entebe eyo yagenda okubanga ajeddiza atali Muhoozi kubanga yakizudde nti mutabani we akyalina olugendo lunene nnyo okubanga atuula ku Ntebe yo ne weebuuza oba zino Entebe za nsikirano. Era mu mbeera eyo ate wabaluseewo olutalo Muhoozi agamba musaaga Entebe n'eno gitwala ate ne kitaawe atunuulidde omukulu Odrick Rwabogo okubanga ajeddiza. Bano ababiri Muhoozi ne Rwabogo teri n'omu akwatagana na munne bonna tebakwatagana kati ate ne kitaawe abiyingiddemu ensonga yeeyongedde okusajjuka wali mu State House Entebe. Naye nga tujja kuba tukuwa update nga ekibuuzo ekiri ku mmeeza Entebe eno ya nsikirano oba bannayuganda be balina okulonda omuntu nga ndaba bagyesooka bwesosi. PROJOURN Media. Buri mulembe gukyuka nezimba naye ekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo kika kino mutambule n'omulembe. Tukola general construction okuba plan eza buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall Level 2 Room D7 SIM Note 575 Note 5 nya nya Note Note Oba Note 572 Note Note 9 nya 2M Kato Akura Construction Services Limited Zimba Uganda.